Abona finali ku Bukedde TV tu nkwaniriza nnyo nenkwebaza emirimu gy'otaddeko emikono olunaku olwaleero. Ogamba otya byonna gy'osinzira okuba nti n'otulaba. Nze William Kibanga nze ndi okutuusaako pulogulaamu eno. Olunaku olwaleero ndi ne Hussein Musisi omusawo okuva ewa Kalasu. Hussein Musisi tubeera naye wano n'akubuulira ebintu bingi ayina n'akadiruko n'atambudde nako kano kaamanyi ajja kuba akulamuza bulungi amannyo ayinamu eddagala lingi ery'amannyo ayina naye kano ka instant pain owa pain nnyo nga likutujja akantu kano olwalira agambye kayite nakakalabe ku bantu mukalabeko okanoonye engeri nnyo likuluma ayina n'oluusi akola n'amanyi nganyo gadde gakuluma n'okateekamu n'olirawo embeera eyo soba ogiriirawo ajja kuba atubuulira oba embeera ng'ogiriirawo naye ensonga eri abasajja mumumanyi bagamba omusajja alina okukookolima ekyo kyampaka omusajja alina okukookolima so Kalasu okookoliroko wali Kalasu habolero akayina mu ngalo eriyo ecupa ennyini y'abasajja naye lumu yajja gikuleetera ku wano naawe ogirabeko ng'akola wano omanye nti amaanyi gayogeza genkanankana n'eccupa eyo kwe tugenda otambuza naye puroguramu y'olunaku olwaleero ali nateete nateete awo nateete ku bitaala kwennyini awo ku bitaala ku Masaka road kalina gy'osookerako awo bw'otuuka ku Masaka kubeera ku bitaala awo mu junction kalina n'okwata ku kya Masaka road kalina gy'osookerako mwendi omunda omanyi tubadde wali waggulu obuzibu obubaddewo nti abantu benkolako nkola ku balema abatambula abaana abato n'abayavula akati mbadde waggulu eri ku madaala ng'abalema sibakola ki tebambuka madaala sibakola ate ekizimbe tebakitako balema balina kukola ki tebabalowoozaako akati nga nina nga nnoonya ewantu oba nti kakati musawo oli tasobola kugira vaayo no waggulu nzike eno wansi kati nga bimbonyaabonya nenga nti kakati nefuna ewantu ewaki ewagazi oli n'omulema yeekuula bwekuluzi ndi wansi ku ttaka butereevu era wendi tewakyali kwekwasa awo tewali mbate byakukola kutya ate kunoonya netumalero bikoze bitya nenga mwendi negolode bwantogo awo tubuzeeko amanya gange omusawo Hussein wa Kalasu okukulira okwo omukugwa jjanyabisa emiteja ffejja wano naye mwena mbalamusiza mwena mwebale kulaba Bukedde TV 2 mwebale kubeerayo nga njagala okubategeeza omanyi lwaki ennaku zino nekiri ekintu nakyogerako buli muntu yenna yeepimye olaba bwe tuba tetugenda olumu agenda mu jimu oli n'amanya nti kakati oba ndi mu kiro bweziti oli n'amanya nti kati ndi mu kiro bweziti kati ndi bwenti ne bwenti olwawo odi nga tewepima kiro zoyina nze ndo anti zesigejja togejja kati ndo ogenda nti ngeze togejja tokogga ye zange zezo nze ne bimala emyaka ebiri nga seepimye ate ogenda kunsanga nti nagezze abantu abatera okwepima kuba ekisooka nze omubiri gwange ngulabirira nakugamba nze nkola road work nziruka nsobola okuduka kilomita 10 nziruka ate ntambula nnyo bwe nfuna chance etambula nga tweyesalawo bwe mu sinika zange era bw'onengera nga nyambadde sinika nsobola okutambula kilomita 3 kubanga ndi mu sinika kati ndwawo okwepima batera okugejjera okumu bano abatamanyi balina kulya balance diet tebabisobola kati alina okupima obunene bwe ja nkozeemuko era kivula bagenda nnyo mu jimu bagenda nnyo mu jimu basale omubiri kaminzaani yepima alabe omusawo ze yamugamba zezo ITA n'omubiri gwe kiro ezo zezina okubanga zezo zenyini talina zisussa abasawo bakiyita BMI body mass index webale nnyo height ne weight birina okukwatagana ogira nti ate n'obanga ate obunene bukugizeeko nnyo kusinziira ku buwanvu bwo awo bawo obuzibu nnyo bakoggamu obagejjamu kusinziira ku musawo kyagamba naye kakati wano ku kyamaanyi president keyaleseka n'akaseera buli omu yeepimye ne yeetegeera mu karantini eno n'amanya amaanyi ge wegabadde wegakoma wano buli omu yamuwadde essomo kakati ate newano bulijjo abakazi yatulaze nti abasajja tuli banafu akati waliwo ne bana abakazi ne babadde bakwanakwana obulusi n'abasajja nabaga nti kakati oddala olina omukazi nti asiina akati buli omu yategedde kati mukana akaseera yategedde nti omusajja gwe mbaddeko si wange mufumbo naawe omusajja obadde nti omukazi bulijjo abadde animbalimba nga yina koga buli omu yeezudde hajati yategedde nti talina mukisa wabanga karantini omusajja yamukwatira wa haki nambe kakati buli omu yakoze eki yeetegedde kakati wano ku kyamaanyi buli omu yeetegedde emisango ginaku zino gyonna egiriwo busajja butatambula bulungi
kati obudde buno gyegitambula gyegiriko tokyali mukana akase tokyali musajja wagenda yebuzabuliza bulijjo badde bebulizabuza nkola nnyo bize nkola ntya kati tewakyali wonna wonna alo sebo tuyingire kasaawa emu gavumenti eyinza okukwata amateeka singa ziwera nyango okyali bbali naye kasitoba ngaoli mugundiyo wano tesobolako tebakusumbuwa naye kakati awo mu kaseera kano buli musajja yenna gwe weepime bw'obanga badde mu kaseera kano nga tewalina weekwasiza nga tebanaba kugamba am tired ndi oli bubi mukana akaseera ndi kubadde kwakubibya bubiibya emirimu egyo gibaddewo kulya na kubiibya emirimu ebiri nga omukyala n'omwami gyemirimu emikulu kulya na kubiibya tewali kirala ne beezuula akati gwe omwami weezudde wookoma tewabadde kuno wookoma leero bagambyeko amutayadi era mukano mukalantine watagambako amutayadi oli bubi dduka buddusi aveewo ali bubi kuba tewabadde kyakwekwasa kyonna tekibaddeewo eyo waliwo bana bapipira bana babadde bajagirawo simanyi kukola kutya simanyi olimbe bana babadde balimba bulijjo waliwo omwami yajja okumujjanjaba n'agamba mbadde nimbalimba omukazi nimbalimba naye kuno bankutte bantegedde nze kenyini oligiro navuddeyo naye bulijjo mbadde mulaga siyenze balina bye bankola nina ndi bize naye kakati sirina we mbadde nze nga nze kenyini oligino negodde bwantoko nga nze oligino yoyo ddakiika 2 kakati mu mbeera efaanaganako bwetyo omusajja omutuufu tolina kutuukaawo tebalina kukutegeera kati bamutegedde bamutegedde naye kakati gwali mu mbeera efaanaganako bwetyo jangu bakuwa eddagala weeriri kyenjagala gamba abantu waliwo ebintu ebimu nga tebinoonyezebwa ssente okwetereza okwo tobanga anoonya ssente essente zibu okufuna obugaga zibu osobola bunoonyeza emyaka 5 n'obufuna mwaka gumu naye kino ekyamaanyi eddagala osobola oddenywa n'otereera nga toweza na mwaka wiikiri tegala wiiriri kati lwaki osobola okuyitirira okutuuka mu bwankanidde awo bakuyimbira tengerere weetondera abakyala nze ninnya okwetondera omukazi kuki omukazi nsobola mwetondera mu mbeera nti sira ati mba nenkoze nti ate olina gweyogedde naye kusema nga nsonyiwa abadde olusi mbadde kirayant gyemirimu gyembeeramu naye sisobola simwetonderangako olemereddwa nga ntya ng'omusajja nze mba muwanguzi mu kisaawe era nze kyamazima embeera eyo sobola gitandika misana mba bize nga ngeze mu kisaawe kitandika misana kiro amasimu gampitirirako ndowooza kiri kati njagala obudde bwange kwateko bwenti tufaafaagana anti nina okuwangula zidde okunywa nina okuwangula genkubula ge mazima nina okuwangula kakati abasajja abakazi wala abakazi bamaanyi nnyo ku basajja nti abasajja wetugenda mu mbeera eyo okuzanya abakazi batuwangula nnyo gwe kizibu okuwangula omukyala batuwangula ennyo gwe kizibu okuwangula oba akatuuka biri nga bakuwangudde ng'oteebye ng'otuse ku nkome oluusi n'ofeekera olinga dduse kilomita 3 omukazi nakutunula n'atunula bw'ati notandika okugira omusajja ekiwulo ng'otunula eri neweebwala omusajja omukulu yeebwalabwala okwanya omukyala mbasimanyi nkwanya omukyala otandise okutya otandika n'omutya wanyumiza ono omusajja amanyi okufuna omusujja omukazi we girlfriend amugambye Max am coming afuna omusujja ogw'olutentezi nagamba kati ngenda kukola ntya omuntu ow'omunda n'amwegaana owawansawo n'amwegaana omanyi omuntu akwegaana oyo akwegaanira ddala bubi nnyo nenywa kalaso nze nabagamba nti kalaso takwegaana ofa naye mufaafagana naye mubaaba sente zikwegaana sente zikwegaana buli kimu kyonna kyolina kikwegaana naye kakati ye kalaso mubaaba takwegaana ye abeera woobeera oyo nga oyo tasobola kwegaana mubaaba mu kisaawe yagalagaana olina okuwangula mu kisaawe byonna mbiina byonna mbiina
ne bakuwa ne awo kujja bagira waaw yagalagana ate amanyi mangi agenninaawo ate wamaliza otumedde n'omuntu awo teyagiraawo naye nga ekyamazima nkubuulire eddagala weeriri omanyi njagala nnyo ngamba abantu lwaki njogeza maanyi amaanyi genjogeza nowemba ntambudde ne mukyala wange nga ngenze naye ku mikolo twogeza amaanyi olw'ensonga nti kyendi kyekyo tomala kuba na ssente okwogeza amaanyi nanti kakati waliwo oyinza okwogeza amaanyi woyogeza amaanyi mu bya ssente ng'olina kgenda ku misango ng'egyo biki byonna byonna naye wamanyira nti omusajja talina waaka ng'abadde ayogeza amaanyi nga talina waaka agende ne mukyala we ku mikolo ava yeyanjule abenga ayogera ku nsonga ezitali bwe ziti ezo maama nnyabo omukira agenda gugira emabega bamanyi okwekaza nga weekaliza kwani omukazi akunuulira bw'ati taata gundi ogambye ekya ekiregeeza buli tubeera ku mukolo omusajja n'avaayo nayanako okwogera ku mukyala nze ntunulirenga mukyala nabyo tunulira n'omusajja mwagenda kutandika nga yegira bwotandika okukola omusajja nga yesika sikawere ku makooti bali nti yesika mundabira nga yesika ayogeramu kibi bibiri ye noonyawere yekuŋŋaanya awere niye omusajja awere yayogeranga bw'ali teyekuŋŋaanya kuba buli kaseera omukyala we buli wamulaba ati abanga amwambuddemu abamanga mwambudde amakooti n'amwambula yenna kati yekuŋŋaanya buli kaseera balowooza nti ki bamuyisizaamu amaaso waliwo naabala omukyala waliwo oba alina gwabuuliddeko nti kyekyo dakiika ezo niye omusajja omutuufu bw'aba ayogera kyakyali era omusajja ali confident nga ddala atambuza omulimu amakoti olaba omukyala we wamulaba nga gawaddeko omukyala yennyini avaayo eri gyali najja n'amutereeza oyo omusajja n'amugira yo omusajja ali kiriya omanyi nti waliyo abasajja ayambala engoye ng'agenda ku mulimu omukyala ali mbuli tavudde nayeko okumutereezaako nandi kakati omukyala neyenfunyulira mu buliri omu neyekyusa ng'omusajja ali biza anoonya sokisi wabaawo ekibanja sittima wabaawo ekibanja akati gw'omuntu buli kaseera gw'olumya buli kaseera omulumya anaafuna teraavu aba muba mutandika bwe nti mugende mutandika mugone nga teri kintu kibi ng'ekyo mu bulamu bw'ensi eno kokonyo nanti kakati tewali kirala nanti tewaliyo nze nagamba ndeetera ekintu ekisinga ekyo abantu tebagala nze njogera amazima abantu tebagala kwogera mazima nze nkubuulira ekintu ekyatutonza tewali katonda yatonda sente muzungu yazire bino tubitaddewo amampata semanya agamaanyi kola kutya tewali kuvuga motoka ekyatunza kyekyo akati kankubulire gundi yafudde jeno kasire gwange n'amataka abadde nemundu n'asima nemundu bwati nagira bati alinnya kuwa n'ebigundi n'abigira abadde ne tractor mpuliro abadde naye alina kyeyagenze nakyo tewali kyegenze nakyo mu buno bulamu bw'eku nsi kuno tulina bulala simumanyiiyo buno bwendi bwemmanyi era bwolina okweyagalira omanyi gyogenda simanyi ate yali agenzeyo kafeera yatugamba teri yali agenzeyo n'atubulire wafaanana webale nnyo omuntu amanyi gyagenda kati wano wennyini wano wennina nze mbeerawo nenga naye kakati zino sente zinkozesa buli kaseera nemba nezinta ku gundi kiki ennyo nobeera ku bunkenke nokola nogenda kola litiriti navuga emmotoka nyina natulakawo nenga ne kiki ekinzita nfaaki ngenda genda nammeka ngenda genda nammeka tewali ze ngenda najo kakati kankwate ku mwana w'abandi yananyumiza banne kakati awo nemugamba jangu sembera wano nemugamba wali obadde batambule tutya kubanga ku nsi tolina kyogenda genda ate nze nkubulira mazima era nze genkubulira ge mazima nze wembeera mu nsonga ziri era nze nakugaa nze siwulya bulumi oli ne bwakuba embooko nze siwulya bulumi basobola n'okumpamba kyekintu wosobola okubeera ne bakuwamba nze kasita bangamba nti bayinza okubba ennyumba ne bagikaliza nze siwulya bulumi nakuvaako kirina na kyempulira nze mu nsi mba sina na byendowooza mbeerawo sina na kyempulira sina na yadde kintu nekyo mbanga ali mu ggulu oba tukyategeera nze liggulu lyange eryo teri ggulu ddala ate waliwo gwebaga mbona bwenvuga emotoka yebbeeyi simanyi bwenkola ntya ntya
kati twogera amazima bogwako kino ekyebbeeyi bakuwa emmotoka ez'ebbeeyi nabekyo oleme butaba na mukazi nzo bitwala nze ŋŋamba ensonga wano basobola okunjjako buli kintu tona kyennina mu bulamu bw'ensi nebandekera omukazi ntambula nabyo senga omukazi yali kawundo obanga bisumuluzo nalibadde ntambula nabyo naye buli wodda nga muteeka mu mpale bwenti naye taliiwo sikagundi era ekyo mukama era nze nayogera kino njogera sekirumamu mu buzibu tutambula tumanya kuba buli kintu noba oyogera wano okoleramu ensobi ne bakukima bino ebigambo byetwogera osobola okwogereramu ensobi ne bakukima ne bakusiba ogw'obwerere naye nze kyenagamba njagala bansibe na mukyala wange oleme genda mukomera wekka nanti kakati nze mu bulamu nze okufa sikutya ntya kubonaabona totya kufa sitya kufa okubonaabona kwentya abasiraamu baba bakuzanga temutya kufa nze sitya kufa mu bulamu buno era nte kyebayita okubonaabona otuuka eri ntandika okuyimirira musajja wange ntandika okuba bwenti neeregerengate ebyo kakati obwo obulumi obwo bwesaagalira ddala kakati ntandika okulaba nti kakati labayo ntuuka sente nga tezinyamba byendesewo nga tebinyamba emmotoka nga sibiina tebirabo bigenda kunyambira kakati ono mutabani waye nga ndi bubi ng'abanja aŋŋamba ssebo yagala gana kyekyo kati wali obuzibu awo tebina we benyambira bino ebyokunsi bino tebina benyambira tewali yadde n'akamu nze ontwala mu byonna lwomintwalako nondekera omukazi anti kyekyantonza kweyagala ogamba emunsi tulina gye tugikungulamu tewali betugenda bijjamu gankubulira bulaza sente ogenda zireka wano ebikapu obirabeku wano birabe attaka byobadde ogina faamu byonna byonna obikoleki nzira ŋŋendeyo nenkebera nendaba nebudde nebunkwata waliwo olunaku nentulako neŋŋamba senga baali batondanga essaawa zirina kuba 14 nga ndaba zino 12 zikolaki tezimala nga mpula okumaliza byemaliza nga buli kaseera manyi njagala neyongeremu ssaawa ezo naye nga ndaba zikoze eki ziganye tezimala naye wenatuuka ninga mbitwalawa bikiki ekinzita bifaaki ngenda bitwala nobisamba nze kati ngenda mbitwalewa tiwoli ogambira mama w'abaana netagamu era neŋŋamba mama w'abaana oyagala kukolera ki nga yesi ngenda oyagala kukolera ki nanga munna nogamba kikyoyagala mu bulamu bw'ensi eno nti bibi tugende netugenda tulambula otumala otulambula nanga kakati njagala tutambule bwetuba tukyatambula nanga nti munnaye mukwano sawa yeyo obadde okimanyi nti nno njagala kukwasa ku Uganda otandika okulamula Uganda mukubawo nga muvuga neŋŋamba ate bwenvuga nenfa nga sinaba kulamula gundi kanengena nentuka ku gundi ba president nati walinze ba president nozikize mu kufuga Uganda awo ntandika okufuga Uganda yonna awo nengendako ne muggulu nobuuza Katonda nti mujebale atukikako mbale manya nti yatutonda nga atukikako oti ogenda nayo oti omuntu waffe yatutonda ku nsi atulaba awo sinaba kutuuka mulabo andaba byemba nkola nangamba munaye era kyekyo gwe mulimu ogukoze bulungi nze sibatuukanga nko nti nemunoonye ssente mwagala nnyo kusinga ogenza kunoonya ssente munno bagamba nti olina okwagala nnyo nga bweweyagala olina okwagala munno nga wakola ki eteeka ekkulu nga bweyagala akati olese olumiza omuntu mbogenze kunoonya ssente mu nsi muno Katonda Yesu aba Christians bafunza amateeka 10 mu mateeka ago 2 erimu lya Katonda oyagala Katonda butamugattikako kintu kirala kyonna eyokubiri lyogedde yagala munno nga bweyagala nga bwokola ki akati 10 gafuukaaga 2 nga gegasinga obuvunaanyizibwa bwonna akati ogenze kunoonya ssente newuunya omugaga gwogenze kunoonya ssente mukazi w'omulesa akaaba olumiza muno tomwagadde olumiza nze sagala kulumya mukazi wange gwe nze sagala kulumya mukazi wange anti kakati gwebuliriza ekituufu ekiriwo mu byensi nga mubadde mu byensi oyina abaana noga nti nze mukazi wange agenda nenkola ki nensigaza abaana ne mugina emyaka gyendimu omukazi nagenda nensigaza abaana oba guba mugawo nange ate sinetta abakulese tayo kati sisobola kati abaana bange seeki
bana babo ntumbwe zo kati kankubize bagenda kunkolera ki ntumbwe yo nanti ntumbwe sina babagana era nkisanyukira okuba n'abaana era bwe mbatunako taata daddi nsanyuka naye kati bagenda kunkola ki mu nsonga ziri naye wangamba wano kuba kye kisinga obukulu nze wenakuviirako wangamba mbweyagala nnyo bwaba bawoza obuugi ewaka mukazi wo ngawoza obuugi bubona obwa mwana wo era basooke bubo awe nakuviirako munnange era babuwoza nako basooke buwongo bwana era nze mwana asookerwako ate nze sirina munnange nze simanyi anti babinkolera bukolezi nga nange simanyi naye ng'olwo omukazi akwebaza atisooka obwongo anti simulumya omukazi simulumya nze wenjagala omukazi nza nogwe eddalo anti simulumya anti kyenjagala ekintu kyesaagala mba sikyagala ate ogamba ki ekiyinza okunkaabya anti bino ebyensi bino nga bino ebyensi tebisobola kunkaabya sente zinkaabya kiri kyekinkaabya newe manfiiriddwa bazadde bange bakyaliwo newe manfiiriddwa ani oba ani sisobola kukaaba era nze sisobola nze amaziga nze tegavaayo era sigalabangako ne bwonkuba amaziga ag'ennaku sigalabangako tegavaayo ate ag'essanyu nze bakwatako ebintu byange nsobola Nairobi eyo naye sigiraba sina ne kinalaba kujjadde gundi sina yadde ne babikwatira ddala n'otaddamu bifuna saalaba kwantu konna nti oba neegiremu naye bwemba nga ndi waka wali ntintimu olutiko ngenda okulaba nga olaba olusuguno ngenda okulaba nga nja olutiko ntandise okumeera obuntuntu bwe nti kakati ngenda okulaba nga amaziga gajja omukazi naŋŋamba obadde ki nankwatako bw'ati nga nange simanyi obadde ki nange simanyi ate sobola embeera eyo gamba nze nsaba simanyi nakusaba ntamukule omukazi namanya nti bambi omusajja tasobola kukyogera bambi agira naŋŋamba gira munnange tandika okufuga gundi ogire uganda yiyo akati ningenda okulaba ampadde uganda njifuze nze ndi ku pulezidenti wali nze pulezidenti ngenda okulaba pulezidenti wange mulaba wali wansi ndaba mulagira gira wali kolaba oti yonna nga gundi nze njikola ki kakati gwe nowoba bakuyitaani noba okuba essasi siriwulira sisobola kubiwulira kuba nze kisooka wemba ndi kugira emirimu amatu gano gaziba nendaba wano netuba noono era ebigambo byona ebivamu byokka byempuliriza kakati byempuliriza waawa byonna sisobola kumanya era kakabe kaki nze sisobola kuwulira gankubulaga mazima nze ebigambo mpuliriza biri wali naye omusajja omutuufu kyenjagala abantu bamanye omusajja omutuufu omukazi naye okwagala kuba bino tugadde nti ojja kwagala omukazi omwe buli kyokola ki kyoyagala omukazi ajja kukulumirirwa ye nga ye niye oba ojja mulumya kuba tutambula bulungi ojja kwoza yanike mu ttaka noonya amaanyi lwakuba nti abakazi nabo balina ebintu abakazi omusajja baagala ebintu ebyo ate ebimu tebifunika ku musajja abakazi baagala ebintu bisatu ku musajja baagala omusajja nga ali perfect mu nsonga ezo amaanyi aga amaanyi ekyo kimu ayagala omusajja amuwa obuki obudde ebyo bibiri ayagala omusajja nga muki mugagga alinamu ku kaseera kakati omusajja teri mugagga ng'alina obudde tekiriye kibola sene zakulema togenda gaggawala omukazi omwanyi obudde ezo nina kuzimmala ate nzira zitwalawa nze nga sinaba kunoonya ssente noonya kiri noonya kuba ne gali manyi kutereeza muntu wange obudde bwo bumuwa ekiro tewaba mulala mbumuwa naye kati omukazi kakati ajja kufuna alina ssente obudde butono teri agenda muwa time bwafuna alina amaanyi bwemufuna alina amaanyi talina ssente naye bagamba nti nno egira semanyi bagitaba tebiira netasiriira ate kisi omukazi agamba njagenda n'oyo kubana nti kati omukazi yabu kaseera aba akaaba gumina ogamba simanyi bino simanyi ndaga amakooti gange simanyi ngaomukazi ali buli ndaga amakooti gange bikigengwanikana biki ogamba omukazi ngaakuvaako oba olina kyogira omukazi alumizibwa akaaba era kivuga nti avaawo n'agenda n'afuna wali ogundi amutereeza oba okitegere omukazi omutuufu nze ngenda okuva bwe nti agatto kali awo
stocks bazitegese nga bakakubye bulungi kanyira nga gundi nangamba ngenda okugira bwe timba nkyali awo ngenda okulaba akatabo guno omukono guno gweno anyingizaamu eyo nanyingizaamu bwe nti kooti nangira bwati nangamba tunulamu wali eri nangamba onyumye nangamba onyumye nemubuuza kiri kitya si wabi nintambula nengenda omukyalo okukola ebyo byonna olina okubanga omumatiza bulungi byolina okubanga omumatiza ng'omumata gumuli mu nnyindo nkutegedde bulungi ng'omumata gumukola ki tegumuli mu nnyindo niye omukazi banga omuwadde eskaledi simanyi omuwadde kalina na biki omagujja kubeera mu nnyindo bannaye awakandugo lwagundi amala omukazi gw'osanga naave omusajja ayinamu ku ttooka ne bamugani oli musiru nagamba ovumye eki nagamba ovumye eki omusajja alekekawo nakomanyi kyembaddeko kiki ekyakutuusiibwa omanyi kyembaddeko nagenda mukyalo abadde ne mukali nagenda mu kyalo nabeere naga sijjako mawe omusajja alina nagamba sijjako ate nga sinti omusajja musezi nti ekiraame ketamanyi kati nno n'obalina byamuwa nagamba imulekedde nagamba mbadde mbufuma emyaka oba 2 nimba mukaaba bukaabe mbukooyo kaba kwaye nti situkanga nkugundi nange njagala njire bakyala bannange tebalina ng'abadde mu busibe kyebayita obusibe abadde mu busibe naye kakati omukyala talina kubeera mu busibe ng'omusajja omanyi waki ogamba nti omukyala we abadde mu busibe tumutuuse ku ntikko akuwangula kati okumutuuse ku ntikko omukyala jangu onye kalaso kukoliraoko katono nnyo tujjukizeeko ebintu byewagamba ebisinga osumbwa abasajja ne bibaleetera okunafuwa nze ŋŋamba wano abantu era zino embeera ezebuzi era tibyaliwo omuntu okwetuusa ku ntikko okwezanyiikiriza nenyonyogera benyonyogera bwe bati kati mukwenyonyogera neyetuusa ku ntikko okiwulira omuntu ogenda mu family planning nakusa withdraw ekitali kituufu kikyamu omuntu ogenda mu kisaawe n'omukyala mugenze mu kisaawe wadde oba nkiyite ntya wadde ogenze mu mbeera eyo naye ovuddeyo ng'okyatunnyolokoka oba okitegeera abakulu muntegedde okyatunnyolokoka si kirungi omusajja yenna yatondebwa ng'alina amaanyi omusajja yenna yatondebwa naye ebintu bya mirundi 3 ebikola ki ebitubuza amaanyi omusajja yenna yatondebwa ng'alina okugenda mu kisaawe ne mukyala we n'avaayo nga yenna agudde waki ezo emboozi zirina amaanyi olaba nti ebisolo ebyo ebisolo birina amaanyi gaabwe terisolo kibula maanyi amaanyi enkoko bagitondera ddakiika emu tesobola kweyongerako tesobola kukendeera si kondisi emba bagitondera ffe batonda nga amaanyi tulina amaanyi tugakola ki naye embeera gye tulimu naye embeera gye tulimu nakati bw'obanga tolinga ogenze mu kisaawe nga temuli mu kisaawe n'omukyala empa olw'okufuwako bwoti nga supamu zibadde zijja teziggwayo oba okitegeera teziggwayo akati kyovala nti omwami gwali mu mbeera efaanagana atandika okugenda mu kisaawe n'omukyala we aba yakayingira bwoti olwokuba sipamu ziri zasigala mu kkubo zasigala mu nseke weziwulira ebbugumuli nga mugenze mu kisaawe nga zijjirawaawo ng'omala akati ng'otandika ng'olwokuddamu okukola ki okuyimira bw'ogenda ng'ozibikira ddala omusajja yali asitukedde yali nga mugumu bw'ati kibanga kipiirapiira anafuira ddala olebera atandika okulebera akati mu mbeera efaanagana nzojja nenkuzibukula bye byali byakuzibikira mu kutandika essaawa 2 otandika obirabako wali noddayo n'oba bwoti newegola bwantogo bwoti mpozi era watugamba nti omuntu ng'anywedde kalaso awulira atya reaction yawo okutandika essaawa 2 era abatanywedde mazzi oba onalina obbola bwa minuuni ng'ena onafuwamukko bwonafuwa nowulira nga likutambula liwulira nga likutambula nowulira nti notuyanamu katono olira nga likutambula enkalamata kakati ekyalibadde nga ekyokuna kukuwulira nti kati n'omuntu n'agenda afuuyise agenda okutandika okulaba nga alina ebimuvaamu awuli otandika okweggula ngaomusajja bwalina okubeera butereevu kalaso awo tukutegedde bulungi obudde bunatyo tuga tusigazza eddakiika nga 2-3 naye saagala tuve wano wali twogedde ku alusa nakiggala wakimala maama nnyabo ekyo nakimala ekyo kya alusa nakimala ekyo bakindekere kakati naga nti kati nzijanjaba n'amabo wali ku ddwaliro ku bwereere watugambye abantu basatu ku bwereere abasooka abantu baddiza nakuguddiza guba mwoyo nze gavumenti kwerisinzira nti omusajja alina byakoze
naye kuwa yona kyeri kwacho oligenda nze kyendigenda nakyo oba mudaali kyerimpa kimu kyokka ate kyenji oba kati kankyogereko kunsiba na mukyala wange kyoyagala gavumenti bwe bali kusiba nembera naye bw'olifanga toziza ku musango kusibya bali kiwa abaana bange buli mwana gwenzadde waliba tumanyi munnange tutambule mutumanya kuba saagala mwana wange naye engeri gye neewuliramu nga mbasaagala naye kimugire bali mutwala naye so ekya alusa kyo ekyo nakimala nayogera wa nekugamba nti alusa ate alusa atambula nti nfuna abantu nga 10 olunaku naye kati nkuwadde omazeyo doozi alusa akuluma jankuwa esente zo nabagamba nti babirikodinga byenjogera tewali noogu omusawo omutuufu yakujjanja ebintu byali bagana okulya n'obirya ekyo kyogera nnyo olina okuddamu n'obirya kati mba nkujjanja bini bwe toddamu kulya ekitoddamu kulya ekitoddamu kiri mba nkujjanja byeki ku mbeera eno enzibuzibwe tali mu kasente tali mu kasente omuganya okulya ebijanjaalo ate ebijanjalo byaleero ne gavumenti ebijanjalo byekola kibyegaba kakati ali eki tagenda kufa njala kakati nze ngenda kukujjanja nga nti ebijanjalo ddayo birye ekijja kijje enkoko talina sente za nkoko kati nze awe nkujjanjabira noddamu n'obira byebali tukola ki byebaali bagaana amannyo simanyi kabootongo kabootongo abantu mbawa eddagala akamanyo munda kandewe kafaanana kadrop nzigira ne nasulayo n'oteekayo bwoti kulinnya erinuma awakanamu agamu osobola okunyenyamu n'oteekayo mu dakiika 6 gwewakanamu nkugambye nkutaddemu eddagala wano owulira erinnya likyakuluma wakyo mpa sente zo kano kompanga nakatuukanga nkuti ndikuteekeramu awo no alusa osobola okujjawo zizekutta nenkugamba nenkona nga tulawala eddakiika 3 eddakiika 3 wegajjawo nga gujja nkulamulira sente ogenda okola tokyalina kyowulira nga nti kati jangu nkukwatemu nga nkugamba nti kati ngenda kujjanjabira bweki ne bweki ne bwekiti awo wennyini nyini mu ddakiika neddagala lya alusa mu ddakiika ezo zimanyi zikuvuluja nga tewakyali asatu omaze okweweera mama nyabo otandika doozi kakati awo nga nkutandika ku doozi awo nga nkulamulira ze mba ngenda okujjanjabira olaba ozepikidde zireka si ntono era si ntono si ntono naye era tezitiisa ate baganzi wano mulimu kyogusembeyo okuba gwa wansi omulimu gwa wansi oguli waaba abantu balima kuvuga kigaali kati nabo mbajjanjaba kakati kitegeeza nti no buli muntu ena mukola ki mujjanjaba teziremerera muntu esente zenzira tezikola ki nengera munnamagye kati ntyayo bajjayo aresubyalina kyepezo nzimanyi bajja ne banjale nga nti kakati ne bantwala nga kati tugenda kujja genda okujja waliwo omuzeeyi awo ajja anelijjako semanyaye nagundi nemugagwe muzeeyi onsitula ogambe nje nkujja olina sente mmeka ayina galaji jangu mwana ogenda kumpa sente mmeka nze nkusitukire nanga sikusitukira jangu wali nkujjanja ebintu byenjaje abantu abakulu ngabo abagundi bengendo bebansitone banga nti kakati bweki ne bwekiti era ne bantwala ne banga negwe kasajja gwe oyina eddagala ne bakutenda ne banga ne oyina eddagala ekyo eddagala nakimala so mwenna nga mbasibula mbagamba twaze natete wano ku bitaala kalina gyosookerako ku Masaka Road awo wenyini ku mukono guno ogwa left awo tuliyingira buyingizi mbaawo mu office mbaamu nga negudi bwantu ogwo nja bajjanjaba nti okuyimba ddagala nalo ddagala oyimba genda ku Google okebere benefits tije tufuna mu kuyimba atama tulina kuziba ina amasimu ga Google bagende bakebere bagandi musajja byayogera ku bye bituufu oba si byebyo nyimba namu byonna mbiri nyimba namu amina mukwano galasokokoliroko akugambye jagenda enatete okutuukawo bulungi ku bitaala kwennyini waliwo kalina eri ku mukono ogwa left ojja kubanga olengera bulungi ebipande bye akugambye nti osobola okugendawo n'ofuna eddagala ery'enjawulo wasinga okuwangaala weewali ew'abasajja bawo mwayagala afaafaganira babbi esente zammwe empitirivu muvumiddwa musoozeddwa muŋooleddwa babakoze buli kintu kyova olaba wawangaalawo nnyo n'akulaga lwaki omusajja omutuufu olina okubanga okokolimba naawe alina ulcers osobola okugendayo ewuwe nemwogera okubanga mukwatagana bulungi kosa n'abamannyo osobola okugendayo n'ofuna akantu kano akakuyamba okubanga peyini eyo egenda. Nze Williams David Kibanga, kwagaliza ekiro ekirungi, Omukama Katonda akumpeera omukisa.
by'owulidde mu pulogulaamu eno si birowoozo by'oyo agiweereza omuteesiteesi Bukedde TV oba abagiddukanya wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu nga bw'obalabye.